abasuubuzi abakolera mu katale k'e Nakasero batabukidde bakulembeze bannaabwe be balumiriza okubulankanya ensimbi ez'emyoga gavumenti ze yali yabawa okusobola okweggya mu bwavu. Baatandika baatugamba okutandika okugulawo emyoga otandika na 200, nze netandika okugulawo ntewayo 200, kutandika okusevinga tulabe nga tufunamu akasente. Bagenda okugalawo wali woofiisi kati nze ŋŋendo babanja sente zange baŋŋamba nti sente akatabo kali mu woofiisi. Tugambye woofiisi wanze eri nga Museveni yazirese mu mwami Kasolo madamu Morini nga be baleese wano pulogulaamu y'emyoga. Baatugamba tusevinge sente batuwole sente ekitaasoboka. Ne tusaatikakayo sevingi waffe tebaamutuwa. Ne batuwoleza butabo bwe tububuza be baterekera obutabo. Bwe butububuza tetubanja. Baba batereka obutabo bwababulako okitegeera. Saawa zino tubasaba sente zaffe. Bano balajanidde Minisita Haruna Kasolo ayingire mu nsonga zaabwe basobole okuweebwa ssente zaabwe. Abasuubuzi mu bukambwe balangidde abakulembeze baabwe mu katale kano okubeera n'obukumpanya nga baatuka okubulankanya ssente zaabwe ze bazenga babasoloozaamu okuviira ddala mu mwaka gwa 2021. Ne batugamba tusevinge batuwole tebaatuwola ne sevingi waffe bamututte. Tubeegayiridde abakulembeze abalungi mujje mutuyambe Pulezidenti Museveni gw'ayamba abanaku ngaffe. Twanyonyola Minisita Kasolo wano ng'azze wano nti abantu be watuweereza tebaatukolera ekyo kyali kigwanidde pulogulaamu ya gavumenti. Pulogulaamu ya gavumenti ngazi abantu baagifuula yaabwe. Omu ku basuubuzi bano Zaina Babirye okuva mu ssako ya gali awamu yeemulugunyiza eri obukulembeze bwa katale k'e Nakasero ng'agamba nti ssente ezo bazenga bazibasoloozangamu okuva pulogulaamu y'emyoga lwe yaleetebwa mu katale kano. Bajjanga ne bazitunonako nga bazitunonako nga bazitunonako nga batugamba nti musevinga zaamu mu butabo ne basigala nga babuyina nga babugaani. N'olunaku lwe baagamba nti nno obutabo bubuze era obutabo baali nabwo kati obutabo babuyina babusirikidde tebabubuwa tutambudde wonna wonna tebatuwa ssente zaffe nze ninayo naye natwasevinga nze manja 80 baŋŋamba obutabo bwabula kati kyesimanyi nti mu woofiisi oba babbirayo obutabo. N'ekirala baatugamba obutabo omuntu bw'abeera nako n'akabuza tabanja kati ne tusalawo ne tubeesiga ne tubawa obutabo bwaffe. Saalo Jamba akulira ebyemyoga mu katale k'e Nakasero ku lukomo lw'essimu ategeeza bw'ati. Lugendo Crispo yakusakidde gwire n'okulabukedde TV.